Okuvente kateka z'okuwandiika saako okubangula abagoba ba boodabooda lwezatandika omwaka guno bangi ku bavuzi baazo baziba zisimbire kuuli olw'obukwakulizo obuzirimu omulina okusasula ensimbi emitwalo mukaaga eri kampani yakwasibwa eddimu ly'okuziwandiisa eya UDSA. Lord Mayor wa Kampala Salongeri yasirukwago n'ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti nabo baavaayo ne bayingira mu nteekateeka eno nga bagamba nti kuno kuba kunyunyuuta bannayuganda abali mu mulimu guno. Aba boodabooda oba abatembeeyi nga tetuliimu ekyo bayiwansano ki mazzi. Saba minisita w'eggwanga Robina Nabbanja yamaze okuwandiikira ababoodabooda nga balagira okwewandiisa wamu n'okubakeberera olwaleero ekiwayo ekirala ekya boodabooda kikkiriza okwewandiisa. Saba minisita bw'aba avudde Prime Minister n'alungamya n'agamba nti ebintu bituufu okujjako nga temusoma mawulire oba oliawo nga temulaba mawulire tivi zonna zaabiraga oba oliawo nga temuwuliriza rediyo naye bwe muba nga mubadde mubigoberera bulungi twagala tukkirize olwaleero n'ozize okubakunga tuddeyo mu kintu kya UDSA tutraininge tulegesitalinge tusobole okubeera mu kibuga nga tukola. Ekyamazima nti enteekateeka ya gavumenti tetusobola kugiwakanya ate ng'era gye tulina okugoberera okusigala nga tukola ki nga tusigala mu mulimu gwaffe bali betukuba amayinja natugabega bisongo kuba guno buli busi gwaffe gavumenti yebuli ekola ki ebudde neerangirira tukole ki bwewandiise. Bukye enteekateeka y'okuwandiisa ababoodabooda etandika abasoba mu lukaaga be baakeewandiisa kwaba abasukka 200 abakolera mu kibuga wabula abasinga bakyasimbidde enteekateeka eno ekuuli nga bagamba erimu ebikusika ebingi naddala okubagoba okukolera mu masekkati g'ekibuga. Ronald Kitanda ne Jackie Nantale, BBS Telefaina. Kale ate bo bannankoba zambogo bakubiriziddwa okukozesa ekibiina kino.